ne bankwata ne bansibira mu barracks eziwerako ne baleeta emmundu 2 nga bw'eri nkola ya Museveni kubanga yamanya sina musango gwenkoze talina kooti gyayinza kuntwalamu ne bansingisa omusango yagamba mutwale mu kooti y'amagye ne baleetaawo emmundu ne baleeta n'ebintu ebirala bye baleeta nga mulimu n'enjago babamba SFC bali bajumyo baba mutabani ne bakiwe ne baleeta n'obwenge ng'obani yali abufisizaawo naye mumanyi ne bagamba ne bayimira mu parliament ne bagamba Kyagulanyi twamusanze n'emmundu 2 basebo ne banyabo baleeta emmundu ne baziteekaawo bannamawulire mwenna mwaziraba ne bagamba Kyagulanyi twamukutte n'emmundu ne bantwala mu kooti y'amagye naye tewali kisinga maanyi g'abantu abantu bateekawo embeera wano mu Uganda n'okwetooloola ensi yonna baganda bange mwe mwateekawo embeera bamaama bataata ye mwe mwansumulula nze nandibadde banziika dda era bwe nava mu kkomera nagamba kati kensima tusa okufa kuno ekitegeeza time yange ey'okufa ebadde etuuse neeyitawo kati eri myaka mingi mu maaso naye nga tebannanzita nja kumakinga sure buli wenninya wabeerawo Kyagulanyi buli wenninya wabeerawo Kyagulanyi buli wenninya wabeerawo Kyagulanyi basebo ne bannyabo Katonda abadde mulungi Bakyagulanyi babadde bangi betusinkana nabo bwe nagenda okusoma amateeka nasangayo omusajja Munyolo bamuyita Lubongoya yali yakava Harvard kitaawe yafa be bamu ku basajja abayamba Museveni tovolaba yasobola okugenda n'asoma amateeka ate nga yali muvubuka mugezi emugamba boy lwaki tukola kulu wano ne tuzoganya ati waluddewo dda tukwataganye ne Ssenyonyi tukwataganye ne Waiswa yimba nyumiza ekimba lekereki ne tumaliza bwetyo naye tetumala basebo ne bannyabo lwaki mbagambye ebigambo bino lwaki mbagambye olugero luno njagala mumanye nti tuli ku lugendo lwa kununula ggwanga lyaffe basebo ne bannyabo njagala mumanye nti tetunnatuuka gye twagala kutuuka naye we twali si we tuli kubanga we twali si we tuli kitegeeza nti tugenda mu maaso kasita tubeera nga buli lunaku ekigere tukiteeka mu maaso ga kinnaakyo buli lunaku ekigere tukiteeka mu maaso ga kinnaakyo ate nga tetupoye lwaki mbabulidde bino tuse ku nsonga lwaki ndi wano basebo ne bannyabo tuzze tufuna emikisa Katonda yatuwa omukisa ne tufuna Ssenyonyi Ssenyonyi mumulaba mu mawulire mumulaba byakola mu parliamenti kyokanga n'amateeka yagama already ali mu parliament basebo ne bannyabo mwabamanyi omupiira waliwo kye bayita scout alaba talent n'agamba ono Messi akyazanyira wano kataka naye singa mutwala ate eri abamuzibu nnyo basebo ne bannyabo nalengera Messi wanewammwe ate nga saamulengera bulengezi wabula baali bangi abakabi mwalimu ba Cristiano Ronaldo mwalimu ba Maradona mwalimu ba nebani mulimu ba Maradona akubuzeewo wano mwanga kivumbi omuyita ki naye mukuvuga nnyo comrade sokoje comrade Magala mwalimu okuvuganya kubanga ebyaffe bye tukola tetuleeyo ne tusalawo tubireeta mu lwatu bonna abasajja baavayo nga balungi twalina muganda waffe ono Umaru Magala nga mulungi nnyo in fact bafuut soja bangi bali basinga kuwagira Magala kubono nalukola ayogera nnyo lulooya n'aleeta because I thank you nebira naye abantu b'ekawempe twabayitamu ne mugamba Magala mulungi nnyo naye nalukola yali redde gwoba otuleetera basebo ne bannyabo tukolera abantu era tuwuliriza abantu ne bwe mwetulira basebo ne tulaba omusajja gwe bayita Luyimbazi Nalukola Elias nze ng'omuntu nali mumanyi nze ng'omuntu nali mwesiga nga nze naye bino tebiri ku Kyagulanyi yekka Kyagulanyi Yesu asobola okwesiga naye n'abantu bonna basobola okwesiga kyova olaba abantu bonna twabaleeta mu maaso gammwe
ne mwagenda mutulamu ne muga si ono Nalukole yali lawyer ow'amaanyi eyali awoza omusango gwa togikwatako nti ono, si ono lawyer abaddengawo nga bagezaako okwoleza abafuuti soja nti ono, si ono lawyer akola kino nti ono. So seewuunya bwe twasindika abantu baffe mumwe akalulu ne kasonga ku Nnalukola. Bassebo ne bannyabo mbanjulira muganda waffe gwe twesize okubasindikira okutukiikirira, bamuyita Erias Nnalukola Luyimbazi. Naye ekyo tekimala bassebo ne bannyabo, tekimala, kubanga mmwe ssebo ne bwe weetuulira MP tebamuyimiriza nnyo. Ekyo tekimala. Lwaki ngamba bwe ntyo? Mwe mulina kye mwagala n'ababawamba balina kye baagala. Kano akalulu kategeeza ki? Kano akalulu kali wakati w'abangi n'abatono. Baganda bange abali wano e Kawempe naddala mu abasiraamu seetaaga bannyonnyola kunyigirizibwa kumuyitamu.